Ntumbudde ngabe nabasubiza nti kusabiri za kaongezi nja kuba ntumbudde. Mutiano abatuuliriza. Ebule nebwe ya. Mbalamusizako banna Uganda mwena buli omu jasinzira okuuliriza. Ngera okutandikira ddala nga nebaza banna Uganda mwena abera ku mutimbagano guno nga muuliriza amawulire n'emboozi ezizimba eri enkyukakyuka ya Uganda. Nja kusooka okulamusa kubalangira n'abambejja basava ne bannaava na buli omu jasinzira okuuliriza mwena Uganda. Oba oli mu nsi ki, oba oli waka ku butaka nkulamusiza nnyo. Kansubire nti enkuyege zikyaba kubira enduulu. Mwenna abafunye ebizibu by'enjawulo Mukama abakingirize, n'abafuniddemu ebirungi isengalo maaso webaze Dunda Namugereka eyagereka ensi eno n'awanika eggulu mu bbanga kutali wadde empagi ate ng'ensi neetooloovu. Awo nno wookera nkumakyano mwebaza ebirungi byakoledde n'obulamu bwakuwadde kubanga eri essaawa zino olumbe lwebibala embirizi nga n'omukka ogusibwa ogw'obutonde basasulira musasulire. Kati gwe no bwobanga okyassa era ng'enkuyege zikyakubira enduulu omwebaza ng'okuba nti okyaliwo. Mbatumiddeko nnyo mwenna abanyumirwa akatunnumba kana kabula Sande mu bimuli mbulange Mmengo. Ntumbudde nno eyakatuuka tegeeza muno nti omukulu azze etukwasaganye emboozi zaffe eza Buganda wepo n'ezigattirwamu nga bannayuganda kubanga ffenna abeesanze nga tuli mu kibuga oba tuli mu nsi Buganda ffenna twegattirwamu kye kizibwa Obuganda. Kasitoba ng'ogoberera obulombolombo n'ennono ate ng'osobola okulanya eri omutanda bw'abanga akiiseeko eri eggwanga lye. Mbalamusizza nnyo mwenna bannayuganda. Kansubire muli bulungi, nange ndi bulungi. Mujje balako gye mutuusaako engalo. Esijja kubalwisa olw'ensonga nti mankimanyi mukozesa data mungi nnyo ate ng'ensimbi ennaku zino zaakwekubya mpi. Ate nga saagala nnyo balwisa batuusa ku mawulire njagala bba olwaleero olw'ensonga nti tukyali mu kukungubaga okwa jajjaffe Namasole Saala Natolo eyaseeredde ereyazi eyaterekeddwa newankubadde nti ye yatuvuddeko ne tukyakungubaga olw'ensonga nti abadde muntu nnyo wa nkizo mu Bwakabaka bwa Buganda ate era abadde jajja wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ali ku Namulondo essaawa zino. Ebyabaddewo byabaddewo mwabitegedde naye nga bweri enkola yange nti saagala nnyo kulandagga nga njala batuusa ku muliro omutuufu ogwakatambi kano. Njala muntaage ngire buli muntu yenna gwe kikwatako amanyi nti ensonga zino zimukwatako. Tugende maaso nga twekkaanya ensonga zino wepo nga tuziyisaamu kye twandiise amaaso oba gye twandiise amaaso okwetegereza ensonga zino nga gye zinaggwera. Ntumbudde. Olwaleero nno njala tutandika n'ekiggula luggi nga bweri program bweri enkola yange nti tandika n'ekiggula luggi okubabuulira biki ebigenda maaso n'endyoka ntuuka ku lujjuliro olutuufu okubajjulira oluwombo lwe mbandeese. Njala tutandika bwenti. Nti embeera nga mugiraba bweri mu Uganda era bweri mu Buganda. Njala kusaba abantu bwenna mu Uganda mubeere beegendereza nnyo entambula yammwe ku mikolo kwe mugenda wajje mukyala na biki bye mulya ne bye munywa. Tukyabeetaaga nnyo mu nsi eno ate tukyabeetaaga nnyo mu nsi esuubize. Nkimu kimanyirunye nti ensi gye tuyita Uganda tefunangako bukulembeze bwa mirembe mu myaka ataano n'omusobyo gye yakabeerawo. Obukulembeze buno obadde bwa kusika muguwa na kutta bantu kitutayagala. Awo nno wenja okwebaliza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II obakabwo bwatuwadde obwamazaalibwa twasiimye nnyo twasiimidde ddala tojjanga okwo era obaka twabutambuzza okubunya Uganda yonna nga si Buganda yokka kubanga obaka obwadde bwamuggundu nnyo nti obibuuzo bingi naye ebiddibwamu tulina bitono. Ntwagala okwebuuza abantu abatta banna Uganda nga tetwawudde muti baggwanga ki balya mmere ki era abantu bano abattibwa alipoota nga zotezifuluma. Sebo Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo tusitwasiimye obakabo twabweyanzizza era bwatuuse ne mbusome tubuwulira. Yensonga lwaki naffe tugezaako nnyo okubuuza ebibuuzo abampembe abafuga eggwanga lino batubuulire lwaki bannayuganda battibwanga ebiyenje ng'ate bali ku aboobwe olwo singa abadde bagwira nga bali mu ggwanga erya Buganda bandibadde bakola ki. Ssaabasajja twasiimye nnyo webali nnyo balira eddala obaka twabufunye era n'otujja otwala obuvunaanyizibwa okutegeeza abakulu abenkanamu mu ggwanga nti obaka bwa Ssaabasajja nga mwabulidde nammwe mulina omugaso gwe gumu ggwanga okubuuza ebibuuzo bye bimu era twagala nnyo okulaga obutali bumativu bwaffe eri bannaddiini abagufudde omugano okwepokera omusimbi okuva mu gavumenti ya wakati nga bakungiriza n'okuba nti bakungiriza gavumenti y'omumpembe yose etabasula mutano wa kalekyezi ng'eri kumalawo abantu baffe so ng'ate bo bali ku musimbi abapokera bali mu kulya. Njala okwebaza nnyo n'abantu abavuddeyo okulwanira eggwanga n'eggwanga n'obuwangwa bwaffe bwa Uganda nti mubali nnyo mubalire ddala bannayuganda mwenna. Nga sinatandika nno njala tandika bwenti.
Nzize mbagamba lunye nti ekizibu kye tuyina mu Uganda ne Buganda wamu kibaita ekizibu ky'ettaka. Era ne kisanyizawo Obuganda okwagala obutuusa we buli wefo ne wapone watufe tuvuddeyo kulanti tubulwanira okwogera ensonga zino. Tuyina obuzibu nti abantu abatusenga abatuyingiramu nga olukokobe batufukidde ekyambikwa. Olwokuba nti ffe tukimanyi bw'ogatta emmandwa n'omugugu tosobola byetikka, y'ensonga lwaki ffe tugezaako nnyo okumulisa abantu matubateeke mu ttaale musobola obbalabira. We twogerera essaawa zino nzize lunye nga njogera ensonga zino nti Obuganda buli matigga n'Abaganda bali matigga ne Bannayuganda olw'ensonga ezikwatagana n'ettaka nga bantu abalowooza nsaaga. Naye ndowooza ekirungi mugenze mubiraba. Njagala muntaagingire omumpembe wasaanya kalori Charles Peter Mayiga ne mumpembe munne eita chiwalewe male wepo n'abantu bonna bali mu Buganda Land Board ekitongole ekyo. Nzize mbabuuza lunye ebibuuzo bino wammanga. Baani abali emabega okutunda ettaka lya Buganda lisaanyaawo n'okuba nti liteekebwako program ezitamanyikiddwa. Nzize mbaleetera ebifaananyi ebimu ku ebyo ebiri ku ssaza ly'e Kasangati eryatundibwa ne liwambibwa amagye g'omumpembe ezitabasira mu ttaano wakalekezi ng'era nina ky'engendo obbalaga ekyenjawulo olwaleero. Bana abami batubuulira kuba kino kiggula luggi program tennaba. Kino kiggula luggi. Ewe twogerera essaawa zino ettaka oba ettaka ly'Obwakabaka bwa Buganda erisangibwa ku ssaza e Kasangati. Nabagamba nti abampembe bano batunda ettaka ne baliguza gavumenti yose tutawasira mutano wa kalekezi ne beekwasa nti waliwo abantu abaganda abalizimbako ebizimbe era mu bintu by'emijanjo balaba byengendo balaga essaawa zino ebifaananyi y'enzimba egenda maaso naye nga Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo n'abalangira n'abambejja tomanyi kigenda maaso mu Bwakabaka. Essaawa zino ze zino zigali kwoloka ezizimbiddwa ku ttaka eryo ery'e Kasangati. Ekisinga okwennyamiza bano abaami okumanya nti bayaayi ate tebakyaswala. Kino ekiwandiiko ekibeera ku site oba ku kifo wagenda okuzimbibwa kibeerako nannyini kampuni azimba abazimbi wepo n'abasasulira pulojekiti eyo. Ekyewuunyisa pulojekiti oba ekipande oba endagiriro eri ku kizimbe kino kisoma dduuka esoma bw'eti, esoma nti Obwakabaka bwa Buganda. Mulunyanyimbe negamba the proposed construction of the Kasangati shopping mall. Era esema bweti. Mujira bulungi nyo. Kati wanuwe nebuliza. Era bulijo chembabuza. Obwakabaka bwa Buganda. Tuchimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo n'olukiiko lwe. Bebalina okutubuulira era n'okwanjulira Obuganda ebiki ebigenda maaso ku ttaka lya Buganda. Njala kubuuza abakiise mu lukiiko lwa Buganda. Ettaka ly'embuga y'e Kasangati lwayisibwa ettaka ly'embuga y'e Kasangati lyayisibwako mu biteeso ebyali mu kuteesebwa ebbanga gye buvuddeko okutundibwa okuzimbibwako ssemaduuka nga n'ekipande ekiriko kiraga nti Bwakabaka bwa Buganda kino kiswaza ate kyennyamiza okuba nti omumpembe kalori Charles Peter wa Mayiga akozesa nnyo Obuganda n'empapula za Buganda okutunda ettaka ly'Obwakabaka n'okutulugunya Abaganda ku ttaka lyabwe. Kati nno bukyango lya myungu ku luno waliambutanga. Twetaaga okumanya bino ebizimbe ku ttaka lino batuga nti bya Mutasa Kafeero. Haji Mutasa Kafeero. Naye nga ate tukimanyi bulungi nnyo bino ebizimbe bya Salimu Sale ne First Family bwe mwaguza ettaka. Kati bwe banga Buganda ye yazimbye mmolo zizino nga Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka temumanyi abalangira n'abambejja. Nga n'omukulu w'essaza eryo kennyini ayina okubuuza ebikulwa ku ttaka lino tamanyi baani baagula ttaka lino naditwala. Gwe n'oteekako ekiwandiiko namuteeka nti Obwakabaka bwa Buganda kiba kitegeeza nga bwe njogera bulijjo nti okolera mu mannya ga Ssaabasajja Kabaka n'ebiwandiiko bya Buganda gw'okwetuusako bwe yagala okutwala ettaka lya Buganda. Kiikyo ayogera omu abaga amaga. Ekyo ekipande ekiraga project ebezimbibwa baani abagifandinga na kiprojekiti eriwo kiikyo mu kirabo ekiriko Obwakabaka bwa Buganda. Naye nga twagala kubuuza owessaza mwamula bulungi katambi akakwatibwa nga ye mulugunya ku magye n'ettaka engeri gye litundiddwamu yandibadde nga si ye musala okuba nti abuulira Obuganda n'okutegeeza Abaganda nti ebizimbe bino bizimbiddwa bya Bwakabaka. Kitegeeza Charles Peter Mayiga wasaanya obuyaayi bukuyitiridde naye bagambo kali adda kaddadda envunyu ogiriira mu katiko akabaala oba akatiko konna naye neekulinda mu ssanduuke wansi naye neekufenkenya nga teriiko wadde kwogenda kukubira nduulu nti woowe henga ategenda kulya ekutuuse wekwagala. Ekigula lujino bwekityo bwekitambudde njala kutandika akatambikano mu butongole bwako nga bwekino okubeera. Nga bwe navaayo ewiiki ewedde ne neetuminkiriza kubasijja emirimu gyange. Nze mulimu ogwengwa kutambuza obubaka ne mbutuusa eri abo abagala obbawuliriza. Kitalo nnyo eky'okuviirwako Namasole jajjaffe Sara Natoro eyaseerera ewiiki ewedde era n'aterekebwa.
Na ye okujogebwa kwenze mbagamba okuli Obwakabaka Bwa Buganda na dala eri abaweereza Ssaabasajja be yakwasa obuvunaanyizibwa omulamulira ko Buganda bakifudde lunye okuswaza Obwakabaka n'okuswaza Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo nga bayisa olugayu mu bitongole ebyateekebwawo n'emirandira gy'Obwakabaka egina okutambulizibwako ennono n'obuwangwa. Njala sooka kutwala okwemulugunya kwange eri abalangira abakozesebwa omumpembe Kalo Charles Peter Mayiga n'omumpembe Yoseph Tabaisulwa mutanu wa Kalekyezi okulya mu Buganda olukwe gy'obeera nti omusajja olwo mumanyi nnyo ng'ate ne be yali akozesezzaako okuva mu myaka gy'ekinaana bonna yabattabalizira ku mwaso ng'ate bamutuusa waali. Neneweunya omulangira yenna akolagana ne Museveni n'omumbejja akolagana ne Museveni okulya mu Bwakabaka olukwe so ng'ate ye wakusigalawo ng'omumpembe abinyise mu nsuwa adduse kubanga obudde butuuse. Terwali olwo nno jajjaffe Namasole Sara Natoro n'aseerera omukama ng'amuyise addeyo amuweereze ye nga bw'asiimye. Munnange ffenno tetwamanya nti waliwo obuzibu obuli mu kintu kino. Abagoberera ensonga zino era bazeetegereza tugenze okwetegereza nga n'okuseererako omugenzi ono ye ng'omumpembe Kalo Charles Peter Mayiga yakulabamu omukisa gwe tuyita zaabu. Era mu kujogola Obwakabaka okubuteekayo bwa bwagala kubanga ennaku zino yeeyita Kabaka wa Baganda bw'abaali mu State House ng'alina abampembe banne bakola emirimu gy'okusanyawo Obuganda. Tukimanyi lunye nti Obuganda Omuzungu Magulu Meeru yali ajja mu Buganda mu myaka emikadde ennyo gy'esobola babuulira naye nga gyali gya 18. Baagenda okujja mu Buganda obwaffe nga bulina enfuga etamanyi na yaabwe y'Abazungu gye baali balina. Nti okuva ku mutendera ogusooka waggulu mpaka ku muto waggulu obukulembeze bwaliwo nga buli omu awamu n'ekitiibwa era tutyo ne bwatuukeno waggulu mu lyo lulangira mwabeerangamu empagiruwaga ezaatuusanga n'okutambuza emirimu obutamenya Ssaabasajja Kabaka oba omulangira yenna abaalidde na mulondo. Kitya wabeerangawo olukiiko olw'abambejja, wabeerangawo olukiiko lw'abazaana, olukiiko lw'abalangira n'enkiiko endala zonna nga zino zonna zaakulibwanga abakulu b'ebika wepo nawo bennyini abaali bamanyikiddwa mu mitendere gimu okuba nti kitambuza obukulembeze bw'Obwakabaka bonna mu Buganda naddala okwaffe. Era ng'emikolo egisinga n'emirimu gyakolebwanga abantu abo nga Ssaabasajja teyeetaaga kubuuza kubanga buli omu yali amanyi emirimu gy'alina okukola. Ne bwe twogerera omumpembe Kalo Charles Peter Mayiga aswaziza Obuganda olw'okuba nti zino zonna enkiiko n'emitendera gy'obufuzi egiyitibwamu mu Bwakabaka yagisanyawo n'agituulako nga mukama we Yoseph Tabaisulwa mutanu wa Kalekyezi bw'akola okutuula ku bantu abayigirizi abategeera ne yeeterawo abo abantu abaasiimuuka dda abava ku layini ye ng'akola emirimu gye. Omwami ono yakola ekikolwa ekisinga okuba eky'obujoozi mu Buganda nga bwe nze mbagamba. Munnange ewiiki eyise emabega n'ennaku nga bbiri eziyiseemu Obuganda bwafuna amawulire ag'ekinyikaggobe jajjaffe Namasole Sara Natoro bwe yaseerera. Yaseerera ennaku bbiri emabega ng'ebbaluwa y'omumpembe Kalo Charles Peter Mayiga tennafuluma. Naye ekisinga okwennyamiza olw'okuba nti bano balina mission ey'okuswaza Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda. Ono yasirikira ekyama teyategeeza mukama waffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II nti jajjaawe eyamukolako emikolo ng'atuula ku Nnamulondo omugenzi kati Sara Namasole Sara Natoro nti aseeredde. Kye yakola ekyalinga eky'okuswaza n'okulaga Ssaabasajja Kabaka okumulaga ekifaananyi ky'ekyama mu bantu ye olw'okuba nti yali ategese emipiira egy'amasaza ga Buganda okugaggulawo yakwata oba yategeeza Ssaabasajja Kabaka nti yategeeza Ssaabasajja Kabaka nti emipiira gy'amasaza gyetaagibwa okugulawo. Ssaabasajja nga mumanyi nti olw'okuba nti amanyi timetable ey'emirimu gy'alina okukola mu Buganda naddala egy'okugulawo emipiira gy'ebika n'okulambula Obuganda Ssaabasajja teyamanya kubanga Mayiga teyamubikira oba teyamutegeezaako nti jajjaawe aseeredde. Mayiga kye yakola kwe kukwata n'addira bampembe banne mu Buganda ne bategeka emikolo egy'okugulawo emipiira gy'amasaza ga Buganda nga tebategeeza Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo nti jajjaawe aseeredde. Ssaabasajja nga ne bw'atakola nsobi olw'okuba nti obuvunaanyizibwa bumanyi yali yayolekera mu kifo ewateekebwa emipiira gino n'agigula mu butongole naye ng'akimanyi Katikkiro Charles Peter Mayiga wasaanye akimanyi bulungi nnyo nti jajja wa Ssaabasajja Kabaka yali aseeredde n'atamugamba. Kino ekikulwa kiba kirabisa abalangira n'abambejja bwepo n'Abaganda okulaga nti Ssaabasajja yandiba ng'afa nnyo ku bintu ebitono okusinga ebintu ebingi n'obulombolombo neno obusangibwa mu Buganda kati nnyo ono yali ategeeza Obuganda na mwenna abawulira. Ekikolwa ekyakolebwa Mayiga okuguzisawo Ssaabasajja Kabaka empiira gy'amasaza ng'akitegedde nti Namasole yaseeredde kyali kikolwa kya bunyoomi na kuswaza Bwakabaka na Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ali ku Nnamulondo alamula.
Oluvanyuma nze nonzija nenkola programu zange nembikira Obuganda kubanga yali aganya kubikira Obuganda ngato Obuganda tuchimanyi nti bwina TV bwina radio naye ko tekwaita kuwadde kirango nechimu ekitegeeza Obuganda nti jajja fenna masole Sara Natolo yaseredde omwami ono olokuba nti ebintu bye abikola kifuula nenge bwe yategeera nti amaze okugulawo programu ye emipiira giteredde olono lwatu alo buvunaanyizibwa okulaga obo kuwandikira Obuganda nti jajjaffe Namasole Sara Natolo aseredde mu bbaluwa namutayika kiro kitwala munda kugi yawandika okwongera okuswaza Obwakabaka n'okuswaza Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo yawandika ebbaluwa kiro kitwala omunaku bwe ngamba ebbaluwa kiro kitwala omunaku omumpemere gye yawandika mu Buganda tukimanyi nti omulangira n'omumbejja asigaza ekitiibwa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo asigaza ekitiibwa wepona abebitiibwa bonna abalondeddwa baba batandika ebbaluwa nga bagiwandika bateekako ebitiibwa byabwe kyovula nda bakulembeze bateekako nti oba honorable baani era ne Bwakabaka Namasole ekitiibwa kya Namasole kimusigalako ne bwabanga aseeredde omwami ono olwokuba nti ye mukutyoboola talinaye mukwatira bbendeweera yawandiika ebbaluwa eno ng'ategeeza ategeeza Obuganda okuseerera kwa Namasole Sara Natolo yagiwandiika bw'ati mumpulirize bulungi nnyo ebbaluwa eno yawandiikibwa bw'ati ng'era eriko ebyapa ebitufu ebya Buganda lwakuba nti yali mu kkala nzirugavu esoma bw'ati Obwakabaka bwa Buganda Mulunyanyimbe Buganda Kingdom Office y'Obwakatikkiro The Office of the Katikkiro The Prime Minister Reference number oba ekiwandiiko oluko opapula no mulwavudde ebera ko waggulu omwezi gwali gwa 12 na kuzo mwezi 14 omwaka 2022 yajiwandika bwati Abenyumba y'omugenzi Sara Natolo eyo yensubi esoko kolebwa Katikkiro Charles Peter Mayiga wasanya njala kutegeeza ni wankubadde fetu kutegeeza lunye nti ekyokubeera Katikkiro tekikufuula mulange tekikufuula mu mbejja ero jasigala ngoli mukopi nganze kamwa koogera kubanze ndi mukopi se wakala kuba bajjajja nga baweereza mu Buganda n'okutuusa olwale bakyaweereza naye okuwandiika n'ogamba nti ab'ennyumba y'omugenzi Sara Natolo emakindye lukuli ngolinga ebbaluwa ajiwandikide akati akagalo luji echo kimenya amateeka n'obulombolombo bwa Buganda kino badde nzija kinyonyola nywe nti omusajja Charles Peter Mayiga wasanya yomu ku bantu abatu etyebekamu ne batuyingira munga batulozisa nti Baganda nga si Baganda ebikolwa byakoze eri Obuganda biraga buterevu nnyo nti omwami ono si Muganda yeso nga lwaki n'obuvubo n'obuddo butankaliwanga nabagamba omu Namasole yenna bwaba aseeredde asigaza ekitiibwa kye kati gwe wano bw'owandiika ebbaluwa ng'owandiikira ab'ennyumba y'omugenzi ne weerabira ekitiibwa kya Namasole jajja wa Buganda jajja wa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo atudde ku Namulongo kiba kitegeeza nti olwodde weeyedde amanda mu mbugo nga tewali wadde akutegedde nti wageyeemu emakindye lukuli ngenze maaso wano n'okamala mbumazi tewajoga wamega bumezi okufa kwa Natolo ni wankubadde mulina obukyayi obwenkomeredde kaloli wasanya Charles Peter Mayiga ku mpapula zo zibakuwandiikira okuyita ku mikolo gyogera n'okunywa gyogera n'onywa n'ogangayira n'otandika okwogera oludidikya ku mikolo egimu teri yali abu teri muntu yali akuwandiikidde balwana ateeka kuwa kitiibwa owekitiibwa kitegeeza ye taito yo nga gwe omuntu n'olw'ensonga eno mu bbaluwa eno gw'okuwandiika n'ogamba nti Natolo nga totaddeeko kitiibwa kya Namasole jajja wa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo oba otyo obodde n'okumegga n'okola ki n'omegga n'ogenda mu maaso n'ogamba bw'oti mbalamusizza nnyo era mbeebaza emirimu egy'enjawulo gye mutuusaako engalo kati kankubuuze mukama waffe otandika otya okwebaza abafamire ya jajjaffe Namasole Natolo eyaseerera mu bbaluwa eno songa ate ebbaluwa yali erina kulambulula okunyolwa eri famire n'Obwakabaka bwa Buganda engeri jajjaffe oba jajja wa Kabaka Namasole Sara Natolo gy'aseereddemu n'ogenda mu maaso n'ogamba tuulidde okufa kwa era sitiiru n'okola ensobi n'omuyita Sara Natolo ne weerabira ekitiibwa kye eky'obwa Namasole nti tuulidde okufa kwa Sara Natolo n'okunyolwa kungi kitalo nnyo ddala wabula waliwo ensonga ez'obusika
ezirina okuterezebwamu. Kuluwa banda masole bwa Ssaabasajja Kabaka. Kuluwa banda masole bwa Ssekabaka Muteesa owookubiri. Olira. N'olw'ensonga eyo omugenzi n'otamuwa kitiibwa kye n'otekawo Sara Natolo alina okuterekebwa ku bijja bya bajjajjaabe ku butaka sosi Lusaka. Kati mukulu njagala leero nkusomese, sigenda video girwako, just nzize kusomesa otegere kye baliita obuvunaanyizibwa n'okutegeera emitendera emituufu mw'olina okulambulira ng'ensonga zino bato zitegeera. Kwata ddamulo gize ewa Mukama we yagikuwa, oba yita olukiiko lw'abalangira n'abambejja, oyita olukiiko lwa Buganda okwata eddamula ya Buganda ogizeeyo. Tukooye okumanyira Obuganda n'okuswaza Obuganda. Mukowe kimwosinzira ggwe okugamba nti Namasole wa Buganda eyakola emikolo ku Ssaabasajja Kabaka nti talina kuziikibwa mu Lusaka, atwalibwe aziikibwe ku kijja ky'abajjajjaabe. Gwe ng'ani? Era n'ogenda n'ogamba nti ensonga eno nkulu nnyo era musaana mugigoberere. Wano n'ossaako Ssaabasajja Kabaka awangaale n'osayininga Charles Peter Mayiga. Wano wengendo kusomeseza olwaleero mu bigambo bitali bingi nnyo otegeere ensonga eno, lwaki muloddokaayi weefudde ekizibu mu Buganda ng'ate okimanyi bulungi nnyo. Nga sinagenda kusomesa, njala kutegeeza. Obuganda bwateekebwawo nga bulina emitendera emituufu egirina okuyitamu okwebuuzibwa bwani abakwasibwa ensonga zino. Newankubadde wakwasibwa ddamula okulamulyako Ssaabasajja Kabaka Obuganda, waliwo abantu be nakugamba nti bano babagenda okulaba Ssaabasajja tebeetaaga kubuuza. Ate baliko obulombolombo neno nga tebakwetaaga kubuuza wadde okwebuuzaako bagenda okukola emikolo gino. Abantu bano bonna wabatuulako n'obatuulako n'obajja mu bukulembeze bwabwe n'okola ebibyo. Ng'ensonga lwaki okola ensobi zino? Kati njala kutegeeza Mukama wange. Bw'obanga wawandiise ebbaluwa eno namutaayiika n'owa n'ekiragiro nti Namasole Sara Natolo eyaseeredde tagenda kuziikibwa mu Lusaka, atwalibwe ku bijja by'abajjajjaabe, ng'ate bw'obanga olina emyaka 5 plus wasanya kawulu Charles Peter Mayiga, nga ddamula yakuwebwa Ssaabasajja Kabaka atudde ku nnamulonde essaawa zino, ng'ono yamukolako emikolo egy'obwannamasole ng'atikkibwa e Naggala Bibuddo mu mwaka gwa 1993, kiba kitegeeza nti owakanya obukulembeze bwa Mukama wo Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo atudde ku nnamulondo. Kubanga ono yamukolako emikolo egy'okumutuuza ku nnamulondo. Kati gwe bwandika ebbaluwa eno ng'ojja obuyinza n'ekitiibwa ku Namasole ono, kiba kitegeeza ne Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo oba omuti obodde n'okumulaga nti naye ku nnamulondo kwali sikwatekeddwa okubaako, olw'ensonga nti kiba kiraga bw'ogaana Namasole si mutuufu ng'ate yakola emikolo ku Ssaabasajja, obanga ng'ate yakukwasa ddamula si mutuufu, ate naawe kiba kitegeeza ofiisi gy'olimu bwakatikkiro naawe toteekeddwa kubeeramu kubanga neyakwasa ddamula. Bw'oyogeramu kkobe lino, ekkobe lino bw'olyogeramu obanga agamba nti Namasole wa Buganda jajjaffe Sara Natolo yaseeredde eyakola emikolo ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri, omukolako emikolo kutula ku nnamulondo, ate olwamala okutula ku nnamulondo n'alonda bakatikkira abawerako ne bajja basaavinga Obuganda, gwa asembye essaawa zino atuliisa akakanja n'owandiika ebbaluwa namutaika eno kiro kitwala omunaku, gwe owandiika ebbaluwa eno nga tokimanyi egenda kuzaalira ebitukula nga makayi yazaalirako ku ttale. Bw'owandiika ebbaluwa eno n'omalamu ekitiibwa kya Namasole, kiba kitegeeza emikolo gye bakola ku Ssaabasajja Kabaka tegyali mituufu, era obanga ategeeza ne Ssaabasajja Kabaka ku nnamulondo kwali aliko mbukyamu. Kituzaawa naawe kennyini Mayiga wasanya kaloli woofiisi gy'olimu nayo ibalankyamu. Tokira nti woba weekubye eggoolo, so nno olina okutereeza ebintu bino kubanga ekintu ky'otamanyi weebuzenga ku bantu abakulu abakusookawo. Okusinga okukola ensobi n'okwerabisa nti toli Muganda, okusinga okukola ensobi n'okwerabisa nti Obuganda buli matigga, ng'ate ofuba nnyo okulaba nti ozibira ebituli byonna gwe kenyi byomaze okuba mu Bwakabaka bwa Buganda. Kati njala kutegeeza nga nennabugisi mufungize, nsaba oddemu okole ebbaluwa ey'okwetondera Ssaabasajja Kabaka Obuganda
abalangira naba mbeja ngomenya obino byo ndabyo wandise mu kino kiri kutwala omunaku no ne eri abaganda bonna nchiddamu ebbaluwa eno nga bwe ngisomye n'otwala n'obuvunaanyizibwa obutabikira Ssaabasajja Kabaka nti jjajjaawe na masole sana na tulia seride. Nolio kuwandike baluwe eno. Enoyo ke baluwe nimba jikozeko programu namba. Sobolo kukubise migo. Kubambu ganda bulio wafowe dobu kade. Kubutalubwa dot com. Maige sawazi ni wandiba doli mukoti masho. Wandiba doli mukoti masho. Obwakabaka Bwa Buganda. Nga gweyo bavu niseda. Kuwanga chine chuwandiko chowandise, chiti obolo Obwakabaka, chiti obolo Kabaka, chiti obolo Baganda, abalangira naba mbeja. Ngabu nchikunyonyo de. Na ye olokumanti mwine nsongeza mwe, ezabale tamboganda, njara kusaba nganenda bujisimu fungize. Omenyewo ebbaluwe, nungobude puchari, sina chindi, owandike ebbaluwa nga weto ndida mukama Ssaabasajja Kabaka. Abalangira naba mbeja, Obuganda bonna. Na abasajja abafuzi bonna bali bitongole bya Bakabaka ng'obyetondera ensobije wakoze bwe kiba si kyekyo Mayiga eyakwawula esiridde kino tekigenda kumano olwaleero nkubuulira kino kye wakoze tekigenda gw'oyinza okulazi tuwandiise ebbaluwa bino bintuwandiise genda ebbaluwa gye wawandiise egenda kuzaalira leenya gw'oyinza okoza mutetutegeera ensonga zino tuzimanyi tuzeetolodde n'enjala kugamba eitho wandike ebbaluwa weetondere mukamaawo Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo, wetondere Obuganda, wetondere olulyo olulangira, wetondere famire ya jjajjaffe Namasole Sara Natolo eyaseeredde n'aziikibwa. Okumutyoboola omumalamu ekitiibwa n'okuyisa olugaayu mu Buganda n'Abaganda eri n'abasajja bakulu abenkanamu mu Buganda. Ekyo bw'otakikole, Mayiga wasaanya kalooli. Oyolekedde akaseera akazibu ennyo mu Bwakabaka Bwa Buganda, kuba eno ebbaluwa teddizibwayo, ebbaluwa ekyaliyo. Ngenze maaso. Kati nga bwe nnaggambye nti ngenda kusomesa olwaleero otegeere n'Obuganda butegeere nti ebintu by'okola byonna oba wagwambigwe oba wava mu ggulu n'ogwa ng'amayinja g'ebizungirizi njala kutegeeza enteekateeka entuufu oba emitendere emituufu giwandibadde oyitamu okutegeeza Obuganda n'abaani abalina okukola emikolo gino bye wagobedda n'abamu tukyagala boogera ku mikolo ntandise bwe nti. Munkola entufu mu Buganda. Waliwo abantu abatambulirwako ensonga singa wabaawo ekikyamu kyonna ekiba kigudde mu Bwakabaka naddala mu bitongole ebimu. Kati nga jjajjaffe Namasole Sara Natolo bwe yaseeredde n'afa. Waliwo abataka abalina okukola emikolo gino gye baluwa. Mu kusookera ddala gwe ng'omuntu before obanga tonnawandiika bbaluwa eno namutaayika. Walina okutegeeza Ssaabasajja Kabaka ku kiki ekituuse ku jjajjaawe. Tewakikola. Walina okutegeeza jjajjaffe omutaka Kasujjulubi nga tewakikola. Walina okutegeeza omutaka Mutasingwa tewakikola. Omutaka Mutasingwa ye w'ekika ky'embwa. Yategeeza Kasujjulubinga. Kasujjulubinga n'ategeeza jjajjaffe Namuguzi. Kasujjulubinga akwasa Namuguzi. Obanga sinatuuka eyo, kansoke nkubuulire amakulu agali mu kintu kino, kansoke nsimbe wakati kano. Bw'omala okubikira, bw'omala okutegeeza Ssaabasajja nti jjajjaawe Namasole Sara Natolo yaseeredde. Okumanya musajja gw'oswaza tolina yakukwatira bbende weera. Bw'ogamba nti wawandika ebbaluwa kiro kitwala omunaku n'otategeeza mukamaawo Ssaabasajja Kabaka nti jjajjaawe Namasole Sara Natolo yaseeredde, kikakata ku ggwe okutegeeza mukamaawo. Mukamaawo oba Ssaabasajja Kabaka mukamaawo ffenna alina obulombolombo nnene n'obwalina okutuukiriza. Njala tegeeza Obuganda nti Mayiga mu kujooga asula mpiji wataweeta mpisi kkundi. Takimanyi nti n'obutabikira Ssaabasajja Kabaka alina obulombolombo nnene n'obwe yasse Ssaabasajja Kabaka bw'alina okutuukiriza okuteeka mu nkola jjajjaawe Namasole Sara Natolo okuterekebwa nga ye alina emikolo gy'alina okukola. Tukimanyi nti Ssaabasajja Kabaka tagenda mu kuziika kubanga bulombolombo nnene no temukkiriza. Naye jjajjaawe Namasole bw'aba aseeredde Ssaabasajja alina emikolo gy'akola. Emikolo gy'akola gye giruwa?
Sabasajja Kabaka bwe bamala tegeeza ku kuseerera kwa jjajjaawe. Atwala obuvunaanyizibwa n'obulombolombo n'ennono n'akwata ebintu by'alina okukwata obbiwa abantu abatongole abalina obbikwasa ogenda okukola emikolo egy'okutereka jjajjaawe gye girwa. Sabasajja Kabaka bw'amala okutegeezebwa ku kuseerera kwa jjajjaawe, agenda n'akwata ente emu ennyana egenda okukozesebwa mu kutereka Namasole, n'akwata embuzi mwenda eziriibwa mu lumbe. Lwajjajjaawe Sara n'akwata embuzi mwenda zaakwata eziriibwa mu lumbe olwa Namasole jjajjaawe Sara Natolo eyaseeredde. Bw'ava ku ekyo, Sabasajja Kabaka Magulu Nnyondo era alina okukwata embugo mwenda n'aziwaayo ezigenda okukozesebwa mu kutereka jjajjaawe Namasole Sara Natolo. Okwo ne kwegattibwako olubugo lumu oluva mu famire ya Namasole Sara Natolo eyaseeredde, z'embugo 10 ezikozesebwa mu buwangwa okutereka jjajjaawe Sabasajja Kabaka Sara Natolo eyaseeredde. Ebintu bino byonna njala kubuuza Kaloli Charles Peter Mayiga Wasanya byakoleddwa Sabasajja Kabaka obulombolombo buno yabutuukiriza? Olyoko wandika ebbaluwa Namutayika kiro kitwala omunaku ogiweeyo? Kiba kitegeeza nti Sabasajja omukozesa ensobi. Abataka balina okutegeeza Sabasajja wabayimiriza, tokyabakkiriza kutuuka wa Sabasajja. Ekibuuzo kiri nti oli musajja Muganda, oyagala Obuganda, oba gw'olina by'oyisaawo ng'omuntu bw'anaabeera nti mukozi wa waka naye nga ye amanyi nti ayine waabwe w'okubeera? Kaloli Charles Peter Mayiga, obulombolombo n'ennono buno bwonna Sabasajja Kabaka teyabukoze, kitegeeza waswaziza Sabasajja Kabaka n'Obuganda wabuswaziza. Abantu bano bonna bemmenyeeko, tolina bbaluwa wabagambidde, tolina obubaka bwabasindikidde kujja kukola mukolo guno, okujjako gwe kennyini okutandika okuleeta obuvuyo mu kuziika n'obwokutereka kwa jjajjaffe Sara, mu kuziika kwa jjajjaffe Namasole Sara Natolo, ng'owandika ebbaluwa kiro kitwala omunaku n'okusindikayo amagye okukyankalanya. Okumanya musajja gw'oli mubi, obubi bwakusukka bukirako obw'endagamuntu ya Kapere ono muzanyi wa komedi, n'otuuka okutegeeza omumpembe Kakoza Mutale olw'okuba nti abadde alina akakwate ak'olusiddiik ne jjajjaffe eyaseeredde Namasole Sara Natolo, ne mukwatagana ne State House olw'okuba nti okimanyiko nti mukama wo Yosefu Tabasiro mutani wa Karekyezi bwe yalinga ajja mu Buganda yagamba ti neyeddira nti, ate nga tukimanyirunye nti ne jjajjaffe eyaseeredde Namasole Sara Natolo abadde yeddira nti, ne mukwatagana ne State House ne Yosefu Tabasiro mutani wa Karekyezi n'omumpembe Kakoza Mutale mukukuse jjajjaffe mutwale muziike ku kikaakye nga tete kiteekeddwa kubeerayo, nga mutegese omukolo gw'obumbi n'obumbi bw'ensimbi, muswaza nnyo basajja mu mwandibadde mwewumuzaako. Mu kino n'ensobi gye wakoze mulina empalana ezitakoma, kubanga gwe empalana zo tuzimanyi, tola n'osula mpigi ku bikondo. Mukulu, mu bintu bye wakoze byonna ebyatabudde Obuganda mulimu kino wammanga, kankinnyonnyola Obuganda butegeere. Kwe kuddira n'obuuka emitendera emituufu jjajjaffe Namasole Sara Natolo gy'adda alina okuterekebwa, gwe n'okola ebintu ebibyo. Kati ngenda tandika bwe nti obulombolombo Sabasajja bwe yadda alina okutuukirizibwa, bwe yadda alina okutuukiriza mu kuziika jjajja tebwakozeseddwa, tebwakoleddwa, okitegeeza wamuswazizza completely. Eyo nno yabadde ensobi. Sabasajja bw'abanga amaze okuwaayo ebintu bino, omutaka Namuguzi Sebuganda, omutaka Kijje Owempeewo n'omutaka muzzukulu wa Namuguzi Sebuganda owessiga lye Wampona ye kennyini alungamya emikolo gyonna egigenda okukolebwa mu kutereka Namasole. Omutaka jjajjange Mazige owekika akulira ekika ky'Empindi yakeera okulaba ebiri mu Lusaka, era
yabera n'abekika kya jjajjaffe Namasole Sara Natolo eyaseeredde. Olw'okuba nti abantu bano bonna tokyabalamu ka buntu era ku mikolo gino gyonna abamu tebaategeezeddwa era tebaabaddewo. Kubanga mu kiseera kye kimu ofiisi eno oba obusika buno bulina okugenda mu maaso nga bukoleddwako obulombolombo n'ennono. Era gwe mu kukukuta ng'oyagala okuddusa oba okweka Namasole n'aterekebwe ng'ogiwadde osuubira nti gye mwagala okukolera emikolo gyammwe egy'ekiyaaye bano bonna tewabategeezezzaako. Omutaka Mazige nga bategeezezza yakeera okulaba ebiri mu Lusaka era yabeera n'abekika kya Namasole n'akwasibwa omusika kubayina okusumika obayina okusumika omusika ono bamuteekeko n'omutaka kijje olwo omugenzi olwo Mazige mutumbi nayanjulira abalangira n'abambejja Namasole agenda okuddawo. Nga mukimanyi mu Buganda nti bwe tuba twabye ennyimbe. Ennyimbe bwe ziwera ssaawa ezo mu ttumbi balina okufulumya olumbe. Mu kufulumya olumbe luno nno nga bwe kikolebwa eno ewaffe Mbakopi tekyawukana nnyo na ky'abalangira n'abambejja naye kikyula okuba nti kya nnono nnyo. Wabera emikolo gikolebwa nga tegifaanagana na gyaffe gy'Abakopi. Kati gino emikolo njala kubuuza wasanya kalulu Charles Peter Mayiga. Emikolo gino gyakolebwa nga bwe gino okukolebwa. Nagyo tegyakoleddwa. Olw'ensonga nti abantu bano bonna wabagoba ng'ate emitendera gye balimu gy'emitendera emituufu gye balina okukola okulaba nti Obuganda bufuna omusika omupya oba Namasole omupya. Kati gwe olw'okuba mulina theory yammwe gye muwandiika n'okukola obuvuyo buno mu Bwakabaka. Wandibanga ebintu bino bikola n'akanyoomonyoomo n'okuswaza Obwakabaka. Kati ntandise bwenti. Ebigendererwa byo ebyabadde mu kutyoboola jjajja wa Kabaka eyaseeredde Namasole Sara Natolo. Ebigendererwa byo byabadde bwe biti. Gwe kennyini tukimanyi lunye nga tukuzeeyo tukubye ebirowoozo byaffe mabega kye tuyita flashback. Tukimanyi lunye nti jjajjaffe Namasole Sara Natolo mukama kuwummuza emirembe yonna gy'oli. Tukimanyunye nti gwe kannyini n'ekitongole eky'ebyettaka mu Buganda ekya Buganda Land Board mwali muyina enkaayana kasiggu ne Namasole ono yaseeredde ku nsonga z'ettaka mu kyaggwe. Abajjukira obulungi njagala muzzeeyo obwongo okulwanagana okwali wakati w'omusajja mutabani wa Museveni gwe bayita Kibuule n'abatuuze b'ettaka n'abatuuze abali ku ttaka ly'obwa Namasole mu kitundu ekyo. Ekyatuusa n'omulamuzi eyali mu biseera byanoonyeza ku ttaka Catherine Mamugemeire okuyita aba Buganda Land Board n'ayita Minister Kibuule mutabani wa Museveni ne bayita ne Namasole ono okulaba nti boogera ku nsonga z'ettaka zino. Ettaka eryo ennyini lyennyini Buganda Land Board kw'erina empalana wakati wa Buganda Land Board okuli omumpembe Kiwalabye Male Charles Peter Mayiga n'oyo mwami ne mutabani wa Museveni gwe bayita Kibuule okuba nti ettaka lino liryaviirako okuba nti Charles Peter Mayiga atandika okufuna obukubagano wakati w'omugenzi ekitongole kya Buganda Land Board n'abantu abaali basengebwa ku ttaka eryo era mwakiwulira bulungi omumpi mbo yagamba nti Namasole y'ani nze mu Buganda Namasole simanyi oba alonda mulonde biki. Ekyo nno kyanyiza Abaganda ekyaviirako Kibuule ebikaawa maka ebyazaalira ku ttale. Kati nno wano wava obuzibuzibu obusinga obungi nti n'omwami ono okutwala obukulukujjukujju okugamba nti jjajjaffe Namasole Sara Natolo bwe yaseere bamutwala bamuziike baleme muziika mu Lusaka nga waliwo obukuubagano obadde ku ttaka lino ery'emakindi erukuli jjajjaffe we yaseereredde nti ettaka lino Buganda Land Board ne Charles ne Buganda Land Board ng'ekulu wa Kyolabye Male nga Kyolabye Male akyalimu na kati abalimu Mama Mpembe abalimu Wepo ne Katikkiro Charles Peter Mayiga babadde nga baateeka ku nninga jjajjaffe ono eyaseeredde jjajja wa Kabaka Namasole Sara Natolo kumuteeka ku nninga kuba nti asasula obusulu ku ttaka lino ate nga bo balina ekigendererwa ekikutunda ettaka lino kubanga ettaka we liri wasava nnyo tiwakirako ennyama y'oku bbango. Bano nno batandika okuleeta olukuusi n'olusiddiiku okulaba nti balemesa okulaba nga balemesa
Jaja Wakabaka ono saa namu onda masole sana natule ya sere do kubati mamuzika wakubaba dena oloku jukuju oloku tunde takalino nga wabali ye guanyiza ngeira wali bali teka koda abaguzi oloku banti zi mchitundu echisava nge bango liente kubanga yali aguze kubango liente kutsa kukuchi kukunte enyame ebera nsava nyo ebera koma savu kati omwami ono oloku banti bade bagugula na kutakali echagwe no kubanti netaka weriri boke njini bade bali ye guanyizo ditwa nso nga bati bagala muzika omuru sakaluno bamutuare ewaabwe jibaina omukolachi omuzika. Sigenda genda nyo mubuwonvu ku nsonga zino. Olw'ensonga nti ensonga zino mpanvu zijja kwetaaga akakiiko k'abalangira n'abambejja. Wepo abataka ab'emituba n'ab'ebika okuddamu okutuula okusomesa omumpa embono kalo Charles Peter Mayiga okutereeza ensonga zino basina kindi okulira kulira nga n'obudde bukyali. Olw'ensonga nti ebintu bingi Mayiga byazaakola nga bimutyoboola ebintu bino nno biwanvu nnyo. Olw'ensonga nti bwe natandika obibalambulira n'obibasomera binzo bali tuli okukyankana na mbwongo olw'ensonga biwanvu ebyafaayo biwanvu nnyo byesaagala bateeramu nti kubanga biwanvu nnyo nti ye Kaloli Wasanya byamanyi byanjawulo nnyo naffe ku bye tumanyi. Nenze njagadde bajireko erimu nti Kaloli Wasanya atandika atya okuyisa olugaayu mu Ssaabasajja Kabaka. Kaloli Wasanya atandika atya okuyisa olugaayu mu mitendera gy'Obwakabaka gyonna egirina okukola emikolo naddala eri omulangira ng'aseeredde oba Namasole ng'aseeredde. Era otandika otya okuwakanya jjajja wa Buganda n'omuwakanya gwe ng'omuntu omukopi yawe obwo buvunaanyizibwa okulabirirako Ssaabasajja Obuganda. Kubanga tokimanyi gw'ogamba nti Namasole aliko si ye mutuufu oba eyaseeredde si ye mutuufu. Kanjera kubuuza Namasole mu 1993 bwe yakola ku mikolo bwe yakola emikolo ejo kuteka Ssaabasajja ku Namulondo nga yakuwa Namulondo wandi bali towandika bbaluwa eno kubanga ye Namasole omutuufu aliwo. Olw'ensonga nti gwe Namasole gw'oyogerako yabinyika mu nsuwa n'agenda n'afuna ddya kiba kitegeeza nti Namasole yenna kasita ava mu Lusaka n'afumbirwa kitegeeza obuvunaanyizibwa abo bayambudde ebitundu 10 ku 10 waba walina okuteekebwawo omusika agenda omuddira mu mugere atambuze emirimu gya Buganda. Bwe kitondo bwe kyali nti gwe Namasole gw'ogamba abantu nti ye mutuufu obuvunaanyizibwa yabunyika mu nsuwa n'atambula n'agenda n'abeera mu ddya eddala ekyo mu buwangwa nneno tekikkirizibwa era balina kusikiza muntu mulala eyajja mu bigere bya Namasole oyo era y'omugenzi eyaseeredde yawumudde. Kati gwe kikunaawuusa ojja otandika okubuusabuusa obulombolombo nnennono na biki ebyasangibwawo kiba kitegeeza nti olina okwezuula ng'obudde bukyali. Owulira bulungi nnyo. Kati gwe ddayo weebuuze ku basajja abakulu mu Bwakabaka bwa Buganda. Ddayo weebuuze ku bantu abakulu mu Buganda n'abakyala Irene, Drusilla, Namaganda ekikolwa kye yakola. Bwe yamala okukola ekikolwa ekyo kiki ekyaddako? Mbagambe sigenda kulambula nsonga eno. Gwe njagadde kutegeeza Kaloli Wasanya Mayiga. Gwe ddayo obuuze ku bantu abakulu abali mu Buganda n'abakyala Irene, ddayo weebuuze ku bantu abakulu mu Buganda, weebuuze ku n'abakyala kubago gw'ogoyita Namasole. Omuntu yenna ayitibwa Namasole aba yakola emikolo nakkiriza okubeera ng'ali mu Lusaka okuweereza Obwakabaka bwa Buganda. Gw'ono Namasole gw'ogamba Obwakabaka n'ebigendererwa n'obuyinza obwamuwebwa yabusuulawo n'abinyika mu nsuwa n'agenda n'afumbirwa. Kyali kitegeeza nti walina okuddizibwawo omuntu omulala. Era omuntu eyaddizibwawo mu bigere ebyo ye mugenzi Namasole Sarah Natolo eyaseeredde gwe gw'obuusabuusa. Kiba kitegeeza nti olina okuddeyo weekenneenye bulungi nnyo ebitabo n'abantu bakubuulire ensobi z'okola ez'omugirana ng'ate toyagala kuwabula. N'olw'ensonga eyo mukulu weetereze ng'obudde bukyali. Nga tunnakola nsobi ndala. Sijja kulambula nnyo nsonga zino kubanga mpanvu. Njagadde kutegeeza ensobi ze wakoze. Ezokuswaza kubanga kati nkutegeza Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka Magulunyoro wamuswaziza, ololangira wamuswaziza, Obuganda wamuswaziza, nekikulaga ne ofisi gy'otuddemu oli mu ofisi nkyamu. Gwe omulimu gw'okola gw'olina okumanya kutunda ttaka lya Buganda ddimalawo. Ekyokubiri gwe ky'omanya obulungi
kukola system yemu ya mukama yasobye tabasira mutanu wakalechezi waba we chintu echikutte ngotekawo emboze chusa abantu obwongo nokubabuzabuza okuteka ibintu byo chituita diversion enako ezompa wekaga bwalabanga tukwase mu nsonga ezimu wasalawo notekayo amasiro ngolaga nti wawadde masiro kubuzabuza abantu notandiko kuteka emboze zitakwatagana ku social media kinono tukumanyi mumpapulaze wasoma ezo kubuzabuza nokubuzabuza Buganda nawe mpapulaze wasoma zezimwe za mukama Yusuf tubasira mutano wakalekeze kubuzabuza abantu ne mukino fere tugenda genda ku mbozi za mwe tujja kutegeza kigambo chechimu abamanyi bachaliwo Obuganda buchaliwo empewo weziri atenja ro kutegeza nti Obuganda bwe buli buli bawo mpaka dda okujja ko kwebaza omulimu munene gwokoze okubanti baganti obusiru butta ate obusiru obuyonke busiwa mukuru mukutunda ettaka lya Buganda werabidde nti Buganda bayagala dojije myaka giziseko neerema n'olwaleero egenda kubeerawo gwe kenyino jajirekawo ne mwe bali nnyo kutuzimbira ku ttaka ly'Obwakabaka mwe bali nnyo n'okuba nti muli kulakulanyiza kubanga nakugamba lunye nti gwe ne bwona n'otunda ettaka n'olimala onosigaza eddala nga liri mu ttampeko nkulayira Obwakabaka buyina ebyapa byabyo byonna bijja kudda ate bijja kuzibwawo ekiku kyakusibya Obwakabaka chicha amanyikiddwa bulungi oyina ebintu bitana wa Yosef Tabasiro mutano wa Kalechezi bagamba ngo olubirirwe mmengo Obwakabaka mwanga gamba nga amasiro ga Ssekabaka ikasubi n'amataka amakamu gosa golindiddo okuwaayo n'ekino kyonna omala biseera byambula olw'ensonga obudde bwo busigadde butini nnyo busigadde mutini nnyo olw'ensonga okusinziira ku mboozi z'emmanyi n'ezenda bezigenda maaso mukulu wandibanga woyiwa ddamanda mu mbugongo ina binyika mu nsuwa otero noonye w'onoobeera ng'obudde bukyali kubanga ebintu bitandisokkola otandisoko iso olugayu muna masole sara natolo eyaseredde ate ng'okimanyi bulungi waba akubuzaabuza nti na masole omujjufu amaze ku kiwu eky'obuweereza obwo emyaka nkaaga mu gumu okuva Ssaabasajja Kabaka Mutebi owookubiri lwe yamusaba bakkojjaabe okumuwa obuvunaanyizibwa buno n'alekayo n'abaana be n'ajja abeera ku bwannamasole bw'aweereza emyaka ataano mu gumu okuva lwe yakolebwako emikolo emitongole era n'agenda maaso n'akola emikolo emitongole egy'obwannamasole ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri atudde ku Namulondo kyakoze bubi nnyo okuba nti Ssaabasajja Kabaka Mutebi teyatuukiriza bulombolombo buno ku jjajjaawe n'olw'ensonga eyo nze nganza omuntu atayagala ntalo nampalana ate nga nazo sizitya wandituta obuvunaanyizibwa n'owandiika ebbaluwa ng'obudde bukyali gunsinze ali wa bitono wandike ebbaluwa wetondere mukama wo Ssaabasajja Kabaka ng'obudde bukyali era omulage bulungi mu bbaluwa eyo nti wakola ensobi n'omuguzisawo emipiira ng'okimanyi nti jjajjawo yali aseeredde ennaku bbiri emabega wetondere famire ya jjajjaffe Namasole Sara Natolo olw'obuvuyo bwamukozeeko wamukolako obuvuyo ng'akyali mulamu okutunda ettaka lye wamukolako obuvuyo ne mukufa kwe ng'oyagala baleme muzika mu Lusaka ng'ate amateeka n'obulombolombo nene n'obulagira nti Namasole yenna abadde mu Lusaka olwo ng'aweereza Obuganda ng'atuukiriza emirimu gye gy'obwa Namasole ne bw'aba aseeredde ayina kuwummuzibwa oba kuterekebwa mu Lusaka olwo kati gwe n'owandiika ebbaluwa okuswaza omugenzi wamuswaza akyali mulamu ne mukufa omuswazizza olw'okuba muyina bye mwagala okutwala amataka gy'obeera nti gw'osukka fuuti nnya ku mukaaga era nkusekeredde musajja gwe wajja ngero olinga mukama Yesu tabasira mutano wa Kalechezi nga toyina ky'olina ngero oli musiwuufu nnyo ng'olinga essefuliya zino zifumbe kasooli n'amawojjolo okutuuka olwaliro lw'ogaziwa mu busuuti buno bwabuliwo ebibanja n'otandika okukinnambukira ku mukama wo n'Obwakabaka n'oggyawo emitendera gyonna egy'Obwakabaka bwe gyalimu okusanya Obuganda weeyita ki Obuganda bunene nnyo kusinga ne famire yo naffe Obuganda butusinga nze kamwaka ogera ali ku Buganda buno alejja bajjajjange baalejja mpaka olwali Buganda yubadde nange nzize omuzzukulu ate jja kujjayo omulala atamanyi nze wano mukoyire we njagala okubaliza baganda bange omuli muganda wange Nadduli Senior
no mulangira na Kibinge mwebale nyomwe bali dokumenti mulambulira Obuganda ensonga zino ni wankuba denti abantu abatufu bandi badde balambula ensonga zina abamu ku bo basirika oba bali mukutya oba balya oba simanchi kya batuka ko nemmwe ababiri omulangira na Kibinge ne muganda wange Naduli Junior mwebale nyemi nimje mutusake nga njimuwerezo Buganda ni wankuba denti Obuganda tusukka mbuka dobwira makumi abiri bwe tubanga abantu basatu tuchayogera ku nsonga zino ndoza twandibadde tugenda maso kuba tulambulira abantu batamanyi bulombolombo nenono babutegere nze kisinga okunnuma ye muntu akwayita omusomi nenga tino obusomi asula masabo asiba masabo omuntu agamba nti mukatu kyakwata sapule naye jino okuva ku mande paka ku mande nenga osiba mbosabo obera musajja mu binyo bobo okimanyi nti olusuku mojje emmere oyina dukola oyina dusalira oyina okumanya emmere erimu eyengedde mugenda gikola mutya neno obanga olusuku lw'ojjamu emmere tolukola tolusalira lunaluzise lujjudde amasanja ensolo ziri muli zirumu ebitooke byonna biweddewo ng'okyakalula amaaso ng'ente erinnyalole nkusasidde Mayiga mu nsi muno ojja kubonaabona mu kkoweri erimu mukola emirimu gino egy'okusanya Obuganda nga mwerimbise mu nteekateeka namutayiika ng'olina omukyala omumpembe Sara Kagere ne munne Agnes Nabaloga kyokka weewuunye omuntu omu kubayina okukola emikolo gino okutegeeza Ssaabasajja Kabaka n'okuba nti bakola emikolo gino mwe muli Lubuga wa Buganda omukyala eyita Agnes Nabaloga siroza nti aliko n'akawuwa akampi wadde akamu tekaliiko kati gwe Lubuga otugasa mugaso ki era Ssaabasajja Kabaka omugasa mugaso ki kubanga Mayiga bwe yandiganya okubikira Obuganda ne Ssaabasajja gwe kenyini wandibadde otwala ovunanyiza n'owekira abantu b'ekikwatako b'omanyi bwoba mamanyi benjogedde wano era obulombolombo muneno wandibadde obutuukiriza kubanga okimanyi lunye mukama awo taziika bamutegeezako butegeeza ku kuseerera kw'omulangira oba okuseerera kw'omumbejja oba okuseerera kwa Namasole bino byonna tebyakolebwa kitegeeza Obuganda buli matiga njala n'okutegeeza mu bbaluwa gy'oba okola weetondere Ssaabasajja Kabaka omubuulire ensobi zonna ze wakoze famire y'omugenzi Obuganda abalangira n'abambejja Abasajja ba Kabaka ebimituba abamasaza ab'obusolya ne bakatikkira bawumula obeetondere obeetondere olw'ensonga nti obaswazizza nnyo nti abantu batandise okula nti ofiisi ya wakatikkiro yafuuka y'abayaaye abadiringa mu kwagala okusanya Obwakabaka kino nno kijja tujja enviri ku mutwe wano nno weekubira omulango gutakungula nga nsaba busabi bobanga oli eyo oli mulangira oli mumbejjanga bakwalula n'owe wamanyaga ekirangira n'owe wamanyaga ekimbejja ng'oli ewetuddeko toyagala kumanya biki bifa mu Buganda Obuganda obutuuse olwaleero bwetaaga okuyambibwa mukimanyi lunye namwe okoze research okunoonyereza ne mukimanya nti Obuganda buli mu matigga ne mwetuddeko abalangira n'abambejja mwena gye muli ensonga zino zigenda maaso temulati omusajja asuseewo waino koma abalangira n'abambejja mukimanyiru nyentu mbiwandika waiga byawandika nenzija ezimu eza abalangira n'abambejja zajibwa mbiwandika ebe yakola biwa mukama Yesu utabasira mtano wakarechezi mukimanyi bulungi namu mataka gamwego naga atundibwa nebyape byawe bwayo kudizwa mu Buganda byonna Mayiga ne bande babibe babimazeewo temukimanyi esente mpya nenkade zimulo musaje yagalira muzitakali ya mwelie wajjajja muli batutte ekitongole kya Buganda Land Board ekyafuuka ekyabafere okubbirako ettaka ly'abantu temukimanyi nti musobola okujja n'embuuza ebibuuzo wano wejagala okubira omulango gutakungula abalangira n'abambejja ndoza mwandisi tusenga nina bugisi mufungize okujja okutaasa Obwakabaka ng'obudde bukyali njala bategeeza buli nsobi yonna ekolebwa Mayiga Mayiga ye olw'okuba nti si Muganda Mayiga olw'okuba nti yajjanga omupakasa abalabo nayo bajja bino tebimukwatako temimugula ttama kisigala nti omulangira oswadde kisigala omumbejja nti oswadde kitegeeza abakulembeze bonna ku mitendera gyonna amatabi agaliko agafuga mu Buganda namwe muswadde nti kitya temukyasobola kuvaayo kulambika musajja ono mumpembe newankubadde tumanyi nti wamputtu tukimanyi nti wamafandali tukimanyi nti wamalala agamukulabirakane ku bukooko ne mu ntambula ne mu njogera mu kalula amaaso ng'agamuzuula ng'atatunula waayira kutunula mwandibadde muva ne mukuba enkanda gwe ne mugamba nti nedda ekimala kimala
tukoyo kuswaza Obwakabaka, tukoyo kuswaza Ssaabasajja Kabaka, tukoyo kuswaza olulangira n'okutuuka okuba nti abalangira mwolekedde okuzikibwa masanganzira, ekyo kyomu kimanye. Nze siri mulangira ne waffe gye banziika. Ndi mukopi, ekyo nkyogera. Nandibadde sijjana okwererejja ng'ataliko gye banziika. Mukimanyi nti waffe we wali tulina ettaka ddene nnyo. Ku nsibuko gy'ensibuka tewa musajja mukulu Lumbuye. Ne wenganzikibwa ettanda ewa Walumbe na uwe wali. Sirwanirira ttaka, sirwanira kiki, nwanirira Buganda bwe mmanyi, nti mbumanyi obuvono obuddo bwagwo, ndi musajja Muganda amanyi obulombolombo nene n'okubanga nasooka kubeera Muganda nga sinnafuuka Munnayuganda. Ate nasooka kubeera muddugavu nga sinnafuuka kukkiriza ddiini yaabwe gye mmanyi gye batumiramu amanyi ag'ekimpembe ag'ekipatiira. Olunaku lwe nabuuka ng'anze omuntu nti Bibuliya eyawandiikibwa temuli linnya lya muddugavu nga n'amannya mulimu g'abeeru bokka. Rinasemba yoku tegira ne ngamba nedda nino kwezula wajemva na bichibye nino kola. Nchidamu. Onaku renazula ntinze kadugara kamwa kogera. Mubibuli ya wandi ikibwa temuli rinya ya chidugavu. Mubibuli ya wandi ikibwa. Mubibuli ya wandi ikibwa. Mwari mumanyagaba chweru peboka. Mubibuli ya wandi ikibwa. Tewali wogeda kugwanga liangiri ya Uganda na Buganda. Mubibiria ya wandi ikibwa tewali wogeda kuluka lwa Afrika omuddugavu. Obuvobwe n'obuddo. We nagamba nedda linda soko deke emabega. Neza ebigere emabega. Nenga atenchi manjirunye nti omutonzi na mugereka dunda. Eyawanga egulu mubango kutali mpaji jari nchi manjivurunji. Na ye banabampe mbabachu sensi. Ojite kamubye bagala tukirizemu twera bilo buwangwa nennono nga ateba Biblia yenyine kugamba sajja kudibya mpisa na bulombolombo bwansi mugende mukanonyereze sajja kudibya bulombolombo bwampi bulombolombo na sajja kudibya mpisa bulombolombo bwachi bwansi kubanga ye omutonzi bwamala okutonda enseno yajitulekera feke yenyine tujidukanye. Ire yinsonga lwaki buli muntu osobola okuddukanya amakaago, buli muntu osobola okuzaala abaana bo n'obateeka n'obalambulira mu mpisa gy'oyagala babeeremu. Kubanga kino kintu kikyo kusalawo abaana bange mbalambuludde mu nsonga ki, mbalambuludde mu nsonga eno, mbalambuludde mu nsonga ki. Awo nno buli muntu waafuna obuvunaanyizibwa obubwe. Kati nganze omuntu nakula ne neeyawulira wa wennyini okubeera yensonga lwaki ndi mu nsonga zino ezikwasaganya eggwanga n'Obwakabaka bwange n'Obuganda nawa gye nsibuka obulombolombo n'ennono yensonga lwaki nkola emirimu gino. Abatamanyi Biblia ye Bible mu Luganda mwe gimuyita Bible. Ndamwe ku byalubala ataliwe mu Biblia byebiki. Biblia ye Bible. Oluganda teruguwayo naye kamwa kwogera lwogera ano eliyaba lwogera naye kwata kutuna ngamba chichichi na runo Luganda chikula chi. Oluganda teruguwayo gobo ya galo kumanya Luganda baito Luganda uligido. Oiza ndo siwonga weita gwenda chimuli oba na chimwero nenge biga bibogera tojja kwasam kubanga binji nyo. Mutegedde bulungi. Ibintu binji nye biri mu Luganda lugazi nyo. Lugazi nyo. Era kyovula nti bobo olambuludde ku bigere n'otambula n'ogenda mu n'otambula ku nsi ezini be bayita abantu. Ogenda okuwulira ng'ogenze okkiridde e Tanzania eri aboogera olulimi nga lulinga Oluganda. Kirira okkirire maserengeta ga Afrika, Zambia, Zimbabwe, jangu Botswana, South Africa yingirawo omusajja ayogera ekigambo n'olulira nti ayogedde Luganda nga n'ebintu omu bya Luganda lwennyini ne weewuunya ensi bw'etambula oyo gwe bayita Omuganda muzzukulu wa kintu n'ennambi. Mumpulira bulungi. Muddeyo munoonyereze obuvubwamwe n'obuddo mujja kwezula ng'obudde bugenze. Nabagamba buli muntu yenna alina by'alina okumanya. Olina kumanya amannya ge bantuuma nti nze Lumbuye Lumbuye kitegeeza ki. Kubanga bw'onoogendera okunoonyereza ku Yokaana mwe gwemuyita John bajja ojja kugwawo n'ekigongo ogenze mu kuvuuna okutuufu okumanya Yokaana y'ani. Okumanya Petero yaani, ojja kumanya Petero yaani. Naye ate gw'onoomanya nti nze nansubuga ojja kumanya lwaki baakutuma nansubuga. Nga njagala oba wa challenge esemba yonga sinda fundikira katambi kano nga mwagala okumanya kitufu kye kiri kiki. Buli muntu yenna ali kuno oba oli Muganda oba oli Muchapadolo oba oli Mutolo oba oli muki kye bayita omuddugavu olisigala oli muddugavu. Ate omuddugavu oliko empewo z'abajjajja ne bajjajjaabo zonna z'otamanyi gye baasibuka ezirina okubuulira kiki olina okubeera njala kubabuulira ekintu kino nga nfundikira.
Ngaba tugenda mu kanisa ne tutendereza omutonzi Dunda Namugereka ne tukola ne nyimba. Tutyonno naffe abadduga badala abaganda n'abaluwango olaba bufuna. Gw'oba oyagala kumanya nti weyita mulokole kafulu era ne Bibuliyo gisoma n'ogikuba ebbali. Njagala ogendeko mu famire yewammwe ng'eriyo kye tuyita amasanja oba okkuba embuutu. Bakubira ennyimba ssatu zokka ne bwe lubalumu bwe luti. Embuutu zivuge engalabi zivuge. Empewo zina kugendako tojja zimanya gye ziva. Ate zijja kuyisa obu zijja kwogerera ku mbwa mwagala kumanya ekintu kino. Bakube kye bayita engoma engande engalabi zivuge. Eddakiika bbiri oba ssatu. Ojja kulinyibwako emmandwa z'otamanya ow'empewo. Lw'ojja otegeera nti ekituufu mwalwawo okwezuula. Nkiddamu nga nfundikira. Mwabe kubya lubale wamwe simanyi ndi mukatuliki, simanyi ndi protestant, sibagana, you are free. Kubanga Katonda jali nchikiriza mucho. Kubanga nange sinze neetonda. Niwankubadde Biblia yemwe ngamba nti otyanga kitawo ne nnyoko nakuzo zibere nnyingi ku nsi. Era kitawo ne nnyoko beba Katonda bo abasookerwako ku nsi kubanga beba kutonda. Biblia bwete bwegamba. Na yengo oyagala kumanya checha kufuru omuddugavu. Bakuwe ngoma, muda chika biri kusa, tungaba imbi oluyimba alu. Gweye ito omulokole, empeo jezina voku kwa natoja kumanyayo, cho nchidambu bochi wakanya gende wamwe. Bulimudu gafuye nari kempeo, oba nsoga, oba nchapadora, oba ntoro, oba nyoro, oba nyankole, bulimutu ye nari kempeo. Okujja konga gwe kubanga mujukire mu family oba mu family yoda jetuva eriyo gwe tuyita omukongozi atamanyi mukongozi kamukunyonyoro lwa lero omukongozi yalinganga reverend mukchi mu kanisa zi yalinga reverend mu kanisa oba father mu kerezia kati omukongozi mu family yamwe yatambulirwako empewo za mwezo na ezechika. Nebo ofunya obuzibu gwo ino genda okubuuza nalosebwe enti bino bintambulirako ye nakunyonyola kyekyokkola nakubira nekyokkola notambula n'ogenda. Yabanga omusawo wa family. Oyo kati gwo yagala kumanya nti muyina empewo gwe buliza mu mukongozi waffe yali akongojja empewo ze waffe. Mwabasinga obungi muyinza okuba temuli bakongozi nenga muli kempewo ezaagalo zisamirira. Ate empewo zino kimwagalo zimanyako gw'oba oyagala kumanya nti abantu abasinga obungi abasamirira empewo za bagagga bazibu nga tezili bintu bikyamu. Wete gerezira nonyeza family samiri dempe uzawe. Niziterira muja tege na chiba ita Obuganda ne chiba ita omuddugavu. Mumpu deburunchi. Koberengo oli mu Amerika, koberengo oli Japani, koberengo oli Ludawa, osigalo li kadugara. Kadugara ino buvobo no buddo. Yensonga lwaki kadugara tebakuzika mu cemetery wa mu Afrika. Mulina ebijja. Byemugira ne mulima ko. Yensonga lwaki bagandi bobogenda okulinyenyu soko dende olinye kubi olime kubijja bye wamwe. Omale n'okugabula okugabula togenda fumba tanulu togenda fumba lumbe mebya agugabula kuzira kuba kwa nusu ngwe 12 wa mutwalo n'ogabula. Bobo vudde bulaya genda olime kubijja bye wamwe ani akende okugana tewali. Because we have the ancestors. Tudde bitukwatako. No mu father ni bagenda mutikiro musosodoti bamalema musindike wabo kumale wicho bamwezi agenze kumaliza bintu bye wabo ekyo mukimanyi nacho gye kiri kubanga obulombolombo neno tebyawukana muntu nadala omudduga futo yawukana bulombolombo neno no so ekyo mukimanye gwali wanonga tomanyi ti family ya mumuine empewo genda obuuze bannaffe omukongozi wafu yabata yali ludda wabo bataliyo nga muwamwe balo kabona 100% please ngolina bikutawanya tambula ko obuza abantu abakulu mususate bajja kubulira era bajja kubula ekyokkola era bonoogenda bajja kubulira emitenda muyina okuyita gw'okwetangira kubanga abasinga ba famire famire za feza abaganda singo zizasasika buli omu n'akwata lirye kati gwe yagala okwetangira ebizibu osobola okwetambulirako ne mu kwetambulirako ennaku zina abasaba fere bangi ky'oyina okukola kwetambulirako onoonye bakubuulire bajja kubulira nti mwalina empewo n'empewo zaggibwawo bazazaakola kizasasika kati gw'oba oyina obuzibu osobola okwetangira ng'obudde bukyali nga tokoze bintu bingi naawe ne weedifendinga oba ne weetekako ekisenge noona ebibamba by'otajja kusobola kubanga empewo mpanvu empewo si nnyangu ate tebazisamira omu mundi azisamiranga famire kubanga ebeerayo amatabi gaazo nkiddamu empewo zino gwe ng'omu tosobola zisamira omu osobola zetangira ng'otuukiriza obulombolombo n'ennono bo bwe zaagala okuvaako oba okutotambule.
Empozi samiru wa famire, atali omu, abatali babiri, abatali basatu, kubanga buli muntu alina akakwate kumpewezu. Zisobola okulonda nti ono aliko muzimu bweguti, ono aliko omusamba bweguti, ono alike jembe bweriti. Nga buli muntu alina ekintu kyalina okukola, empozi zitule wamu, zibenga, zikola ki? Zikole mirimu gyazo. Mu maka g'abasajja Abaganda n'abaddugavu nga saawuddeemu, tetwabeeranga na bakuumi ba sikaali bamiggo bamundu, tebaabeerangayo. Abaganda twekuumanga ffekka. Ng'omuntu bw'azze okubbewo, alabawo nnyanja n'asala n'agenda. Ebyo babaga Museveni Bisimeyi yawe yafuuka kapa yali afuukanga. Wa! Obuganda bwali bumaze omuwa empewo zaabwo emisambwa n'amayembe okumutambuza kwe yayitanga ku Red Block ne bagambo yafuuse pusi n'abula nedda. Gyali misambwa gya Buganda n'amaanyi ga Buganda ge baamuwa okumubuzanga. Do you copy? Kati deyo weekubye emizimu gitali gyewammwe nga muwoza mbu simanyi obuwanga tebuli obuwanga gye buli. Ekindeekaanye wano sireekaana mbu oba nina omusaala gw'enfuna mu Mmengo be mu Buganda nedda. Ekindeekanya kubategeeza nti Obuganda n'obulombolombo neno n'Obuganda gye buli lwakuba twafuna abatamanya ng'amba abaagala obusaanyaawo. Nkiddamu enju z'Abaganda ez'abanyankole ez'abatole ez'abasoga tezaabeeranga na bakuumi ba mmundu oba be tuyita ba gatekeepers. No, buli muntu eyali yasamirira empewo ze nga Muganda teyakuumwanga, ewe tebabbangayo, tebaatemulangawo muntu kubanga bajjajja be baali bamukuuma okuva ku mmaane paka ku lwakubiri. Njala kubuza ekibuzo kimu. Gwabagamba toli compost mines ndi mulokole. Gwaluachi bw'otambula ng'ekizibu kigenda okugwako. Enviri zikuva ku mutu n'engo zirina n'oziwanga zigenzi. Kiba kitegeeza signal. Bw'obanga oganda toli kompe lwaki olwotanoga njala kunzivunula kirooto kikubanga oyagala kumanya makulu. Ebirooto bino birimu amakulu mangi naye ababivunula tebakyalabika. Kubanga kuba kwolesebwa vision. Ebeera vision kituyita vision kasitoloota wabeerawo ekyo ky'ogenda okulota nga kitegeereka kigenda kutuuka obwe kiti. So vision eyo bw'ogibuli omuntu asobola okuinterpretinga vision eyo w'ofunira amakulu agali mu bunono n'obuwangwa okutegeera kye tulina okitegeera. Naye ate era bw'obanga ofunye ebizibu ebitenkanika ng'owulira oyagala kutowolokokako ng'oli bw'omu mu nsi muno oba muli babiri temusobola kugoberera nsonga zino zitambuza era musobola okugenda mu masinzizo ne musaba Katonda era asobola bakwatirako nembanga mutambula mu nkola entuufu weri kubanga ne Katonda jali kubanga bagamba lubale mbera nga nembiro kwotadde mumpulya bulungi. So njala fundikira utambiruno ngambe bazamwe nabangoberera nabagala Obuganda nabagala buli nsonga yonna mukama bankomera takomera mpera sabasajja Kabaka Magulu Nyondo bajaja bakingirize Mpeo za Buganda emizimu, emisambwa n'abalongo, n'abalangira n'abambejja, mbasaba kintu kimu, ndoza ky'ekiseera, mwandi kunganye ne mwogera ku nsonga zino ne ziggwa. Okusola kuyitiridde, Obuganda buggwaawo, embiri zisanyiddwawo, entobazi ziweddewo, ensozi ziweddewo, ebibira bisanyiziddwawo. Ensonga zonna eza Buganda, mu nsozi, mu bibira byonna bisanyiziddwawo. Tekijja kukola makulu, nga muli mu nsi z'abamagulu meeru, ngati nabo bayina ensonga zaabwe zibakola nga matezi zimanyi. Webuuze onakola bayita lwa Halloween lirulwani. Gwe sooka webuuze ali gwali mbulaya. Webuuze Halloween day lwaki weruli. Gwe baluyita Halloween. Halloween day lwaki weruli. Ask yourself why. Abazungu bakuza. Halloween day lwaki balukuza. Kubanga bamanyi. Webuuze lwaki aba Brazil mu Brazil bayina festivals. Ezili traditional kubanga bakimanyi wekiri. Gende South Africa bakyakuze ensi nnaku zaabwe ez'obuwangwa nendo kubanga wekiri. Genda mu nsi endala weebuuze lwaki bakola ebintu bino kubanga weebiri. Mumpulira. Webuze bwacho muzungu akuza olunaku lwa Halloween lubambala obukookolo ne batekako ebintu tebitategereke bitiisatiisa kubanga balina emikolo bagimanyi bulungi nnyo teyinza talina buwangwa nanono okuggyako mu abefudde nze bwebuza gwe nakibuuka lwaki baakutuma nakibuuka nga tonneetekako lya Irene sooko likuba tolimanyi lwaki bampita nakibuuka. Nchiddamu, empewo siye ne bafuwe ekiro mu winter. Oba obunyogovu mberamu ku nyimbe, obanga mugenda okulya amazina mu disco nedda, tebakibukulya sente.
si ye mpeo ya mweno coordinates nedda njaga dobategeza mukawa 15 10 na mpera mwera.